Ate mwatu olaba genotivu habulwa nga aliku TV yonga ina ensonga za nyonyola oba za yogerako oyinza okulowoza eggwanga liri mu mirembe oba litambulira ddala bulungi nnyo. Naye ate mwatu ekonomi yeyongedde okutabuka oluvannyuma ate olwa Centenary Bank okuvaayo netema omusimbi gwa mutwalo gumu ku bantu abasoba mu bukadde obubiri mu emitwalo ana mu ggwanga erya Uganda. Oloku PROJOURN Media ate mwatu mba nyingidewo okubanga nkuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Na gamba kumukutu osoka ngano likinga video wabo maze oji likinga ate no subscribinga no nyiga akadegwe omupya ate netubanga tuwe yongera yo. Abali wali Jordan Bahrain, abali mu Dubai wali abali South Africa, abali Qatar tubagamba mwebali kubanga ate kumukutu kwe muri mwe bali kubanga ate mwa subscribinga ensonga ziba za maulire ate tuba tutuse okubanga tugakutusako essaawa zino ate kyaddaaki jeno tibuhabura Museveni sente zeyongedde okubanga zibulira ddala mu government ye oluvannyuma lwa banka emanyiddwa nga Centenary Bank okuvaayo ate netandika okutema omusimbi gwa mutwalo gumu kubuli visa card holder abantu abasoba mu milioni ebiri mu emitwalo ana mu ggwanga erya Uganda. Ekitegeeza nti kigambibwa okuba nti yasoloza mu lunaku lumu obuwumbi abiri mu buna. Kigambibwa okubanga yasoloza obuwumbi abiri mu buna mu lunaku olumu era nga kiteeberezebwa okuba nti banka zino ezimu gavumenti yaziwa yazisalirawo nezigamba zina okola ekintu ng'ekyo ezisobola okubanga ate zongera sente mu ekonomi banka omuli zi DFCU zi Stanbic Bank. So byebyebimu ate mwatu kyovolaba nti emabigakaawo omukulu Fred Rumbuye kojo mugezi ne bakatongole bavangayo ne bagamba bannayuganda mujje omusimbi gwammwe mu banka olw'ensonga nti essaawa yonna banka zigenda kubasekerera. Twalaba ebyatuuka ku Equity oteeka yakasente ate mwatu ogenda okwekebeza manyo ogenda okebera yoko nga teri yaddina n'omusimbi ate nodda mu kwetooloola nabo ekintu ekitali kirungi. Naye nga ffe ku PROJOURN Media tuba twewayo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Na gamba mwatu subscribinga gwe atannaba onyige n'akade kubanga buli luvannyuma lwa ssaawa emu tukuterayo eggulire mu ggwanga lino erya Uganda.